Weewaawo, tendereza Kristo era nneebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu ky'awadde ggwe wamu nange okubeera nga kyasuulira ddala okwatula nti Yesu ye Mukama. Nga bulijjo amannya mazima Kenneth, ng'era olunaku olwaleero tugenda kweyongerayo mu kitabo kino eky'ebikolwa eby'abatume nga tutunuulira essuula ey'okutaano ekitundu ekyokubiri okuviira ddala ku lunyiriri lw'omunaana mpaka olw'ekkumi n'ebbiri nga tutunuulira okujulira okwa Pawulo eri Kayisaali. Jjukira ennyiriri zino zitugenda okuba nga tuyigiramu olunaku olwaleero zizimbibwa ku bintu bino waggulu. Ebimu ku byo y'ensonga ey'okubeera nti Fewusito yagenda maaso n'okubeera ng'akola ki bwe yali amaze ofuna yafeesi ey'okubeera omulamuzi Kayisaaliya. Yatuuka n'abeera nga yagenda maaso n'okuba ng'akola ki, agendako e Yerusaalemi okusinsikana abantu abaali ab'enkizo waggulu eyo, era ne bagenda maaso n'okuba nga bamusaba okuba ng'akola ki, aweereza Pawulo e Yerusaalemi okubeera nga bagenda maaso n'okuba nga basala omusango gwe. Naye ate Bayibuli nga bwe twalaba yalaga nti baalina ekigendererwa kyali kya kumutta, naye Fewusito yagendera ddala mu maaso n'okubaanukula n'abagamba nti Pawulo yali akuumiddwa e Kayisaaliya, era eyo gye yali agenda ogenda nti omuntu yenna abaalina ensonga oba nga beetegefu ba buyinza kyali kibagwanidde okubeera nga bakkirira e Kayisaaliya eyo, Fewusito alyoke awulirize bulungi omusango gwabwe. Era byandikwa nga bwe twalaba byalagira ddala nti Yerusaalemi yamalayo ennaku ezitaasukka mu munaana n'amala n'akkirira mu Kayisaaliya. Era olunaku olwaddako n'alagira Pawulo aleetebwe mu maaso ge, era n'Abayudaaya bwe baatuuka abaali bavudde e Yerusaalemi ne batandika okubeera nga batandikira we baakoma nga baleeta emisangosango gye baagenda mu maaso n'okuba nga basiba ku Pawulo. Kati olw'omunaana we tutandikira weewano, kwe kubeera nga ate tufuna obubaka mu bujjuvu. Bayibuli etulaga mu lw'omunaana Pawulo n'awoza nti siyonoonanga mu mateeka ag'Abayudaaya newankubadde yeekaalu newankubadde Kayisaali. Ebintu ebyo bye byagenda mu maaso n'okuba nga bimuteekebwako. Era Pawulo mu kwanukula kwe ayanukula eri emisango egy'emirundi esatu gye baamuteekako egyali egy'obulimba gye baamuwayiriza, ng'alagira ddala nti yali tayonoonangako amateeka ag'Abayudaaya newankubadde yeekaalo newankubadde Kayisaali. So kikulu nnyo okuba nga tutegeerera ddala nti zino z'ensonga zezimu era Pawulo ze yanyweza ne Mikola Batume essuula ya 24 olw'ekkumi n'ebbiri ng'alagira ddala nti baali bamulanga bwebage. Era tujjukira ddala bulungi ne mu ntandikwa y'ekitabo kino eky'ebikolwa by'abatume mu ssuula y'omukaaga n'ey'okusatu tujjukira nti kano ke kaali akazannyo k'Abayudaaya, nga Pawulo bwe yateekebwako ebintu bino bwe batyo bye bintu emu ebyateekebwa ne kwani ku Suteefano nga bamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo. N'ekikulu nnyo okuba nga tutegeera ddala bulungi nti ne Mukama waffe yali ayogera dda eri Abayudaaya bano mu Yokaana essuula ey'omusanvu olunyiriri lw'ekkumi n'omwenda nti baalwanirira nnyo amateeka naye ate tebaali bakuumi baago, baalina obuzibu mu kukuuma etteeka. Kati weewuunyiza ddala kiki ekyali kibalwanyisiza ekyo kye baali tebakola ki, kye baali tebakuuma? Kubanga emitawaana gyonna gy'olaba gye baaleetanga ku bannaabwe bo bennyini baali tebakkiririza mu ebyo bye baali bagenda mu maaso n'okulwanira. Era kirowoozebwa nti omusango ogw'okusatu gwe baasiba ku Pawulo kwonoona eri Kayisaali, Abayudaaya bano baategeera nti omusango ogwo ogw'okusatu gwe gwali gusobola okuba nga gubawa enkizo mu maaso ga Fewusito. Fewusito kuba oba gwe yandibadde nga Fewusito gwe yalitaddeko nnyo essira kubanga gwali gusonga ku nsonga y'omuntu okuvvoola Kayisaali. So nga bamanyidde ddala nti gwali gwa kukka muvi Pawulo olwo ayogerweko ensonga ey'okubeera ng'ali ayagala kumaamulako gavumenti ey'abaki, ey'Abaruumi. So eyali ensonga lwaki tebeerabiranga kukiisaawo ekyo
ekyo kugamba nti yali agenze maso n'okwono na eri Kaisari. Kati ekyo nacho kituwa ekyo kuyiga. Bwe guba nga gwali gwa nagomola omuntu okubeera nga yali avode amateeka obanga avode Kaisari. Kiki ekinatuuka kwabo abavola Katonda. Abawulira enjiri ne batafaayo eri ebyo byonna ebiba bigenze maaso n'okubanga birambululwa mu njiri. Bwabanga Kaisari Buisari entiisa yali ku bantu obutamuvoola nayo Mukama Katonda ffe eyatonda eggulu n'ensi. Kiki ky'anaakola abo bonna abajeemu abawulidde obubaka okuva eri abaweereza be nga abeegayirira okuyita mu baweereza be nga bagamba okukyuka okuleka amakubo gaabwe ag'okwonoona kijja kubeera nga si kyangu olw'omwenda. Naye Fesuto bwe yali ayagala Abayudaaya okumusiima n'addamu eri Pawulo ng'amugamba nti oyagala okugenda e Yerusalemi osalirwe eyo musango ogw'ebigambo bino mu maaso gange, ndowooza owulira okwogera kuno tekukyuse n'okwoyo ayitibwa Felix gwe twalaba nti abantu bano beerabirira ddala obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okubeera nga bakuuma obwenkanya, bo baanoonyanga bigendererwa byabwe bya kusiimibwa. Kati Fesuto mu kuba nti yali yaakafuna omulimo guno yayagala okubeera nga abeera mu kusiimibwa n'abantu bano be yali agenda okukoleramu abaali abangi nnyo abafalisaayo bakabona n'abalaba ayina ebifo ebyaki ebyenkizo eby'obuyinza, n'atafaayo okubeera nga akwata amateeka mu bulambulufu bwago nga agoberera ensonga. So bwe yayagala okubeera nga afuna okusiimibwa eri Abayudaaya kyeyava yaleeta ekirowoozo eri Pawulo ng'amugamba nti wandiyagadde okugenda e Yerusalemi osalirwe eyo omusango ogw'ebigambo bino mu maaso gange, olaba wakati w'amazima bateekawo n'obulimba nti bw'oba wagenda Yerusalemi ogenda kuyimirira mu maaso gange. Kati ekyo kye kyali kituufu kwa Pawulo mu kuba nti yali Muruumi mutuuze mu Buruumi, yalina kuyimirira mu maaso gaki g'Omuruumi. Ate omusango Abaruumi baali mu ki? Be baali mu bukulembeze era be baali bagenda n'ogusala. Naye waliwo ekyobulimba ekyogamba Pawulo agende atwalibwe wa? Atwalibwe e Yerusalemi. Nti kyali kigenderere eri Fesuto era yakiteekeramu ddala amaanyi nnyo olw'okuba nti yali ayagala okubeera mu bukulembeze bwe mu kitundu kino ekipya ekya Kaisaliya ng'ali mu nkolagana ennungi n'abaki n'Abayudaaya. Era nga bwe tujjukira Felix mu ssuula ya 24 olw'27 olunyiriri nti naye yakola ekintu kye kimu kubanga yali agala okusigala ng'asiimibwa Abayudaaya. So naye wano waliwo ekibuuzo ekikulu eky'okufiibwako. Fesuto mu kifo kye kyalimu eky'obuyinza, gwe lowoozaamu lwaki teyakozesa obuyinza bwe okulagira Pawulo okumugamba lwa mpaka ogenda e Yerusalemi? Lwaki teyakozesa ekifo kye nga gavana ng'omulamuzi okubeera nga akozesa obuyinza bwe obugamba nti kati nsazeewo nkutwala Yerusalemi oleze eyo era nja kubanga ntudde ku ntebe okuliza omusango gwo? Yali tasobola kikola. Lwaki yali tasobola kikola? Fesuto yali tasobola kulagira Pawulo genda Yerusalemi kubanga Pawulo yali mutuuze mu Ruumi, era yali tasobola kukakibwa watali kusalawo kwe. Awo osobola otegeerera ddala ky'osobola ogamba emiganyulo omutuuze omuruumi gy'ayina. Wali tosobola mubonereza nga tososse muwuliriza. Wali tosobola mukaka waje ayina kulamulirwa kubanga eryeteeka nalyo yali alimanyidde ddala bulungi. Wali tosobola kumala gamuteekako mikono gyo kubanga amateeka ag'ekiruumi gali tegakeza. Bino byonna tukkirize omukono gwa Katonda gwali emabega waabyo okubeera nga akumira ensa mu mitima egy'abantu abatali na balokole okubeera nga balinako ebintu bye basaawo nga bya bulungi. Oyo abeera Mukama Katonda. Era essomo ery'okuyigano mu lunyiriri olw'omwenda ery'okutegeera nti newankubadde Fesuto yali amanyidde ddala amazima gonna, naye yasalawo okubeera nga abeera watutumu eri Abayudaaya okusinga okubeera nga akozesa obwenkanya n'amazima omusango ogwali guteekeddwa mu maaso ge.
Tekitandise naye kyatandika n'abantu ne mu biro byennyini eby'endagaano enkadde, biro eby'endagaano empya ng'etandika First Oyo y'omwakikola, ne kaakano tuyina abantu abayitibwa ba Chief Justice. Nga newankubadde abaamanyi obulambulukufu obw'ensonga mu kwagala okusigala nga alimu mu kusiimibwa eri bakama be abaamwemiri omulimu, asalawo ne yeerabira ekyamutwala ku ssomero okubanga akozesa obwenkanya n'amazima mu kusala emisango, wabula neenoonyeza okubeera wetutumu eri abo abaamuwa omulimu oba eri abo abangi. Era mu lunyiriro lw'ekkumi lwe lutulaga okwanukwa Pawulo eri ekyo kyali kimuguzibwa, kubanga kye baali bamuguza kyakuba nti baali baagala akkirize agende e Yerusaalemi, naye nga ogenda e Yerusaalemi bali nga bwe twalaba balina ekigendererwa eky'okubanga baali baagala okumutta. Pawulo n'akozesa okumanya kwe kwe yali amanyi okw'eddembe lye, era Katonda n'akolera mu ekyo. Si kikulu abantu okugamba, si kituufu abantu okugamba nti bwe tuba tuli mu Kristo tetwetaaga kumanya, tetwetaaga kusoma, tetwetaaga kuyiga, tetwetaaga kuyigiriza ndowooza zaffe. Ekintu ekyo kikyamu. Ebintu ebyo tumanya ne tuyiga Katonda era abikozesa olw'okukuuma obulamu bwaffe oba olw'okutuukiriza ekigendererwa ekyo kyalina eri obulamu bwaffe. So tulaba olw'ekkumi nga lugamba nti naye Pawulo n'agamba nti nyimiridde, nyimiridde ewali entebe esalirwako emisango eya Kayisaali, we ngwanidde okusalibwa omusango, siyonoonanga eri Bayudaaya, era naawe bw'otegeerera ddala obulungi. Bayudaaya mbaagaza ki? Ensonga si yaki? Si ya Bayudaaya. Mbaagaza ki? So okwanukula kwa Pawulo waneeno era kwagendera ddala mu maaso n'okubeera mu ngeri ya bulijjo nga kulabisa Fewusito oba enneeyisa eya Fewusito, okubeera nti ye yennyini yali akiikirira Kayisaali, naye mu kifo ky'okubeera nga ye eyali akiikirira Kayisaali akola ogwo gwe yalina okukola, naye ate n'ayagala okubeera nga omusango agujja mu buvunaanyizibwa bwe ate aguteeke eri mu Bayudaaya, newankubadde nga Pawulo yali agamba talina musango gwonna gwe yali agenze maaso n'okuza eri Abayudaaya. So olabira ddala mu bulambulukufu obw'ensonga eno nti Pawulo yali muntu eyali asobola okutegeereza ddala ensonga, era ensonga eyo n'etegeerekera ddala bulungi, kubanga yatwala eddaala erimala okutegeera ebyo ebyali byali agwanira okubanga afuna nga omutuuze omuluumi. Eddembe lye yali alimanyidde ddala, nawa eddembe lye we lyali lisobola okubanga likoma y'omutuma oyo gwe tulaba, era byakwiga byamaanyi bye tusobola okujja ku ye. Era bw'oba osomye olw'ekkumi n'olumu olw'ekkumi n'emu lulina kye lutulaga wano, lugamba nti kale obanga nayonoona era nga nakola ebigambo ebisaanidde okunzisa, sigaana kufa. Naye obanga bano ebigambo bibanvunaana nga tebiriwo na kimu, tewali muntu ayinza kumpaayo mu bo, njulira njulira Kayisaali awakulu wa kutegeerera ddala nti annyonnyola lwaki teyagala genda Yerusaalemi. Esooka ensonga yagiwadde dda, tena kyeyakola bantu abo kyali kikyamu. Ate ekirala alaga nti tagaanye gendayo nti kubanga yali atidde okufa newankubadde kyekyali ekigendererwa ky'Abayudaaya. Naye Pawulo alemya ku nsonga agamba nti sigaana kufa, nti eky'okufa si kyekyali ensonga enkulu mu bulamu bwe eyali emulemesa ogenda Yerusaalemi. Wabula agamba naye obanga bano ebigambo bye banvunaana tebiriiwo, ye okufa sitya, naye ate sigenda kuttibwa bwereere mu bintu bye sitategeera, mu bintu eby'obulimba eby'okunji otekako ebintu ebyo Pawulo yabigaana n'agamba tiwali muntu yenna ayinza kumpaayo mu bo. Mikwano tugwanda otegeera nga bwe kyayogerwa bulungi nti Omukristaayo abula ery'okufa oba Omukristaayo tasobola kufa mpaka ng'ekiseera kye kituuse nga Mukama waffe amuyise. Omukristaayo asobola okubeera mu bintu bingi nnyo ebikanga obulamu, ebitiisa obulamu, bingi ebinyigiriza obulamu. Asobola okubeera mu masekati g'abalabe abasingireyo ddala, naye nabo tebasobola mutta.
bwekibanga ekiseera kye tekinatuuka paka mukama waffe Yesu Kristo ng'agambye nti ekiseera kyo kituuse. Paulo kyava agamba nti tewali muntu ayinza kumpayo mu bo njulira eri Kayisaali. Kati awo naye olw'ebyokuyiga ekisookera ddala olabira ddala mu lw'11 nti buli mutuuze Omuruumi yayina eddembe ery'okujulira eri Kayisaali. Baali baaweebwa eddembe eryo bwe baba nga baaliko amasaza gonna ge baalimu nga g'Abaruumi, ne bakizuula nti baali tebasobola funa bukuumi okuva eri abakulembeze baabwe abaali tebakozesa bwenkanya. Baali balina eddembe eryabaweebwa okujulira eri Kayisaali. Naye mu bino byonna tulina okuba nga tutegeera nti birungi nga bwe biri, naye omukono gwa Katonda ogw'okuteekateeka enteekateeka ya Katonda mu nsi yegenda maaso wano gye tulaba okuba nga eruŋŋamya buli kintu kyonna. Paulo okuyimirira mu maaso g'abantu ab'enjelo byayimiriramu, jjukira mu kuyitibwa kwe yagambibwa okuyimirira mu maaso g'abantu ab'enjawulo, Abayudaaya n'abamawanga, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Omusango gwatandika ng'ogw'okusaaga gwamuleetera okuyimirira mu bantu ab'enjawulo abalina ebifo eby'amaanyi bonna okuba nga ababuulira ku njiri eya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama, gwe tugwanda okusaba ebbanga lyonna ery'obulamu bwaffe, okulungamya ebigere byaffe, otutwala wayagala tugende, tuleme okugenda watayagala tugende, tugende wayagala tugende, ate waba atututte wayagala tugende, tukole ekyo kyatutwalidde mu kifo ekyo. So ng'oggyeeko embeera etaali ya bwenkanya oba ey'amazima ey'abakulembeze bano abaali Abaruumi mu masaza ag'enjawulo eyaviirako Paulo okubeera nga ajulira eri Kayisaali, kikulu nakyo okuba nga tutegeera nti ekyogenda Eruumi kye kimu ku byali ebigendererwa bya Paulo nga bwe twalaba mu Ikola Batume 19:21 yalaga nti byonna nga bimaze okuggwa ebyali bituuse mu Efeso, yali agala ogendako e Makedoni mu Achiya wamu ate era n'ogendako e Yerusalemi, ate bw'ava Yerusalemi yagamba yali ayagala agende ne mu Ruumi. Era tulaba mu Ikola Batume essuula ey'23:11 mu kiro Mukama waffe Yesu Kristo kyalabikira Paulo yamugamba nti yayina okweyongera okuba omuvumu era ekyo kyali akoze mu bitundu eby'enjawulo nga mu Yerusalemi, yali agala akole ekintu kyekimu ekyokuba nga amujulira ne mu ki ne mu Ruumi. Era tulaba nti mu ngeri emu oba endala tusobola okugamba nti embeera ey'abakulembeze bano etaali ya mazima mu kuba nti tebaali babwenkanya mu kusala kwabwe okw'emisango, nayo einako akantu ke yazannya oba ke yakola okuviirako Paulo okugamba nti ajulidde eri Kayisaali, naye nga waggulu ebyonna ate omukono gwa Katonda gwagenda maaso n'okutambuza ensonga nga bwe zaalina otambula. Olw'12 Fewusito bwe yamala okuteesa nabo mu lukiiko n'alyoka addamu nti ojulidde Kayisaali, oligenda eri Kayisaali. Mu ngeri emu oba endala tusobola okugamba nti Fewusito yali tasuubira Paulo kwanukula nga bwe yayanukula, naye oluvannyuma olw'okwebuuza ku kakiiko ke mu ngeri y'okwolesa obusungu n'obukawo bwe yayina eri enjanukula ya Paulo y'okugamba nti yali ajulidde eri Kayisaali, Fewusito n'ayanukula nga agamba nti ojulidde Kayisaali, oligenda ewa Kayisaali. Mu bufunze nga alinganga agamba nti bw'oba osazeewo genda eyo mu mikono emizibu ddala, katulabe omusango gwo gunaakugendera gutya. Nti yakikola mu busungu, naye ekyo tekirina kyesobola kuba nga kikyusa, kubanga ye yali alowooza nti mu kusimbibwa Abayudaaya nga atwala Pawulo eri kyekyalibadde kyanguyiza Pawulo ensonga, n'ate teyamanya nti Abayudaaya balina ekigendererwa ekyokola ki ekyokutta Pawulo. Era Pawulo yali mutuufu okubeera nga tagenda nayo, naye ate yawana ensonga nti n'okufa teyali nsonga nkulu gyali, wabula yali ayagala bwenkanya oba amazima. Ekyere ky'okuyiga mu bino nti tugwanda okutegeera nga abasomesa ab'obulimba nga beeyongerayongera, naffe abasomesa amazima tulina kubeera nga tubeera abajagujagu, abajagujagu mu kubanga tubawakanyiza ddala, tubawakanya nga bwe tubuulira enjiri ennamu obutakola ki obutekkiriranya, nti newankubadde ono yatiisatiisa
Paulo yasigalanga alemedde kwecho kyali alemedde ko naffe mu masekati gw'okutiisibwatiisibwa okweyongera kw'abasomesa ab'obulimba tugwanidde okwongera okubanga tetuva ku mulamwa tubeerenga tubaziiza nga bwe tubuulya enjiri ey'amazima tulindirire okwagala kwa Katonda okubanga kukolebwa mu ebyo bye tuba tugenda mu maaso n'okubanga tukola kubanga yeka alina amaanyi agakyusa abantu bonna abasomesa obulimba n'abo abasomesebwa obulimba yeka asobola okubakomako n'abakyusa ate era yeka asobola otuwa obukuumi bwe twetaaga okukola ekyo kyatuyitira so ebintu bino binyuma bw'olaba Paulo bye yayitamu naye ate tebyali badde nga bwe biri singa Paulo yali munafu singa Paulo yali nga kiyakkiriza teyakikkiriza bulungi yali badde nga atendewalirwa n'agamba abivuddemu naye Paulo kyayingiramu yakitegeerera ddala bulungi omulimu ogwamukolewa Mukama waffe ku musaalaba bwe yagutegeera obulungi bino byonna byali tebirina kye bisobola kuyigula tamale yali mumalirivu okubeera nga akola ki atuukiriza ddala omulimu ogwali gumuweereddwa so bw'anaaba asiimye tujja kubanga ate tutandikira ano omulundi ogujja tulabe ate era ensonga eno yeeyongerayo etya eggweera wa tulabe ebintu ebyo byaki ebyenjala okutandikira ddala ku lunyiriri olw'ekkumi n'essatu so nsaba ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo kyongere okubeera eri mmwe mwenna amiina.